Tukwaniriza butereevu ku Soul TV program omunye ku makya. Amanyi agange nze Prince Apollo era nkubuuza kunti wasuze otya nnyabo, wasuze otya ssebo azuukuse naffe enkya leero. Twagala okwebaza mwena abakeera ku program omunye ku makya, abateesa ku miramwa gye tubeera tuleese program eno okubeera kukubaganya birowoozo ku nsonga ezibeerawo mu kiseera ekyo kyennyini. Twagala okubajjukiza nti ab'ebyokwerinda baatutegeeza nti waliwo embeera oboolyawo yeetaagisa obwegendereza mu bye tukola gye tutambulira, tubeere bakalabakalaba mu ngeri ey'okwetangira ebikolwa eby'obutujju. Kino kyavudde ku kulabula okwava mu gavumenti ya America nti wandibanga waliwo abatujju abateekateeka okukola obulabe ku Bannayuganda. Era twongera okubiriza abantu baffe mwena gye musinziira bagenda okukola abatuuse edda ku mirimu gyammwe, mubeere beegendereza. Bw'olaba ekintu ky'oteekakasa, tegeezaako ab'ebyokwerinda mu bwangu. Bw'olaba nga waliwo embeera esobola okutuusaako obulabe, yanguwa weetegule mu mbeera eyo, tusobole okuba nga tulwanyisa obutujju ate naffe twekuumye nga tuli balamu. Nga bwe nkutegeezezza, amannya agange nze Prince Apollo, tukubaganye ebirowoozo enkya ya leero. Naye ka nkujjukize nti Salt Media esabuukuludde app oba application empya era enongooseemu. Osobola okugoberera programu yonna gy'oyagala ku Salt Media ng'oyita ku Salt Media app. App eno ekwanguyira okukozesa ate eyina features ez'enjawulo. Oli mmotoka y'otambula, oli waka mu ofiisi, oba oli wona w'oli kasita oba ng'olina essimu, downloading app eno giwanula okuva ku Google App Store okuba oba ku Apple App Store. Ogiteeke ku ssimu yo, kijja kukwanguyiza nnyo okugoberera ebigenda maaso mu nsi ng'olaba Salt Media wona w'oli, ya bwereere ate nyangu nnyo n'okukozesa. Mu studio z'enkya leero negatiddwako munnabyabufuzi okuva mu disitulikiti y'e Bushenyi, ni Mwesiga Dan ava mu Igala East, munnakibiina kya Patriotic, si kibiina ndowooza, kisinde, kikyali kisinde kya Patriotic League of Uganda ekikulirwa Jeno Muhoozi Kinerugaba. Nsanyuse nnyo ssebo buuza balaba Salt. Ssebo nange nsanyuse kubeera wano neera ate mbaramusizza abasebo ne banyabo mujewale emirimu ate nyongera nnyo okubuuza ku bantu bange abamu Igala. Manyi Igala West eyo? Igala West. Yes. Erimu sub-counties zitumanyi bayita Kakanzu, Bitoma, Nyabubare, awo waliwo Kizinda Trading Town Council n'Ekyamunga Town Council. Economic activity tera okusingayo ya majani. Abantu tuli balimi, tulina amajani gaffe, ye source of income, ye main economic activity. Ate tumale tugendawo mu bintu ebirala nga ensuku z'amatooke n'ebirala n'enanansi bwe bityo. Abantu we bayinza obulamu bwabwe awo, naye mainly majani. Ate nga twajja ne tufunamu obuzibu bwa price fluctuation zajja ne zituuka ne tusanga nga consumer ye yasigala ku bbeeyi emu gyabadde agulirako amajaani, ate manufacturer ye n'afuna amagoba mangi, naye faama ate ye ne gakendeera. Okwekubira enduulu era nawandiikako ekiwandiiko nkiweereza pulezidenti, musanyuka nnyo nga pulezidenti agambye ajja tukwatirako kuba omuntu asemberayo ddala faama takyasobola kusasteininga olusuku lwe engeri gye twetaaga fertilizer. Owetaaga oyanoga ayagala buli kiro ayagalako nusu kikumi ate kiro gitunda bibiri, osanga nga tolina kyokoze ki, tolina kyofunye. So tusanyukira nnyo Pulezidenti Museveni waffe era obuyambi bwe yatuwa, twagala buyitere mu bantu bennyini abatuufu butuuke ku muntu wa wansi. Faffe tuli ddoboozi ly'abantu, I'm an aspiring MP Igala West constituency 2026 nze nzira mu ntebe. Njagala kukutegeeza nti abantu basazeewo ne bagamba nti olwaleero tugende tutereeze, naye nga abantu bali bulungi,
however much tuina mwe bitagenda burunja waruwo waruwa abantu ba kansubiro abaki itentia family waliyo family mu family zimu ezagara kuberanga ever zezibera mbukulembeze atenga tuzesize rusi ne start kolera nenga tulaba atebechusa chusa tewali teka ligana muna Uganda ino kwesimba umbya bufuzi kuba amalamu emyaka emeka oba emeka etote china ko buzibu naye bwe waweleza sawa okuweleze ba calling wali omuntu okumuka kaweleze wali onora ina passion eyo kuweleza so mbade njagara edda twainawo abantu abakolanga burungi nyo ngabungura omuntu chakola ayagaliza buli chafu ne kirunja kitwarawa mu constituency neka twina abantu nga just beyagaliza yes ngaye bwe muwa kati twa warogwe twao aliyo kuna lebo mba tekam kitumuraba nebo mwita fundraising ya church tarabika nebo mwita fundraising nebo wa fuck up in manager tarabika ko yatuvako yagamba changwa mbwatekam nebo ogenda constituency obuza abantu abaligara west bakubuze wase bayendo mura taliyo wano okwehoza akondo za tumuleke tumu taliyo na ye twagala kugamba abakulembeze ngawa abalala abantu baba besize bambi baba nebizubya abo babasindika kubachikirira muddeyo babule ebizubya mwe mugere mbitware floor ya parliament kati bwe batogenze yo owo chikachi bali beba kusindika beba boss bo bagambye sebo twina songa za fejango zuhurize togenda yo Neka toriye notesa achi. Aniko oteseza. Ni mwesiga dani. Ye munabi ya mfuzi. Vamuchisinde cha Patriotic League of Uganda. Tutumide kuwa balavi wa fe. Nukwano ja fe. Awa sinzi ila mudistrict ye Gomba. Mugomba mwina yo. Aba wagizi banji Pieru yu. Erudi. Banji nyo. Ila waliyo mkwano guwame. Mwini kuchikati Pieru yu. Pieru yu. Ere mbandu so. Yae mke Mugomba. Pura msiza sebo. Ate mbuzako ne naye onarebo naye bare eta ina buzboyo naye muntu wa Piero yinyo waliyo George Abigaba chairman ero sisiri madu so negomba yonna tubabuzako naye ekintu cha Piero yu kitambura burungi omukuru bamusibe kijegere anti kastaba mu wa obwa CDF Omanyi, Piero yu si kibiina kya bufuzi. Tuyigiriza abantu okudda ku mulamwa bayagala ensi yaabwe. Bakole munansi byandagadde kukola. Tuyigiriza abantu okudda ku mulamwa. Ekisooka, omanyi waliwo gurupu y'abantu muno opposition. Eraga nti gavumenti erina kyekoze. Buli kimu ekiriko kifu, buli kimu kyafa. Nefe tugamba banansi. Owalwa echafa jangu otulage ntwa na chintu chakolachi chafa oyagala bachikole batya obagwe chikole burungi bakulabireko then nawo bakitereze so tuyigiriza abantu okwagala ensi yawe it is a civil organization okulaba abantu bagadde batya ensi yawe omuntu asanga munne twakubata wamuwagira namukuba omuntu bateko obwegugunga buwarabye buba abana narabye abawara abato abade beyambara you can imagine umwana omuto myaka 23 weyambulira mu Kampala future yo ogiresa ku street insonga je bogera ke yenguzi mwete mugira babu enguzi muzayi yamara na gamba mundeke nja chandolinga era abata chandolinga burungi naye kati ate munguzi Ate mulimu abekwese mbayingiza obirala. Kubana right honorable wa speaker ya gamba runo rutaro rurala sirwanguzi yoka. Waruwa ataba siyazi na wewe yongedemu. Wali yabara na obaga kati bekwese omo munguzi ne batambuza chintu chirala. Kwa muzayi yaita daga bavuka munkwase munkwatireko tuwanise nguzi. Ate abavuka bajja ne biroze ebirala. Bagara kole byali Kenya bajewo parliament ntirwakwa yabayise bamuyambe ko rutara hate babaze na kirozo kirara bo rwanyisa nguzu genda rope kao ogambe yali desete abantu balope balope ne bakowa file ziri wa IGG ziri mu bitongole ebirala je balopa nyinji na yenge kikoledwa cyo kitono cyo vola bobole abantu bechaye kwe kusala wanti wakili no kwe yambula kabe yambula.
waliwo forces indara ezi external ziyingiramu nebagamba kasita Uganda tuddeyo butabanko omanye wano mugurukalu lwa Africa wano Uganda effect sinza yokubeera n'emirembe ekisooka tuyina emmere abantu balya bulungi tufuna free medical care kat, muzayi yagambe tufuna free education oli mu Uganda muno mwetuli oba done over ovudde bulaya sebo ndi muno mu Uganda ugambe tuyina free medical care weli murukaru wa Afrika tewali balala ngambo ya yegwanga idala wana wa Afrika lina ntibogenda mu dwaliro gatoni ade 10 osanga idagala ne baliku wakubanti ebushenye dagala ya bwerere mu marwaliro aga government jeri mudagala ya government jeri wakuba wacharimo abaletera dagala kutatukayo twali ko bano ngabagamba parliament saba 2.6 billion okono okoche dagala eri expired ngali chali mu store eh nena bogende eri nge wafe igara ngenda kombo no hospital obusawa bagamba tebafuna dagala national medical stores yes yeah kati no wewunya church tagenda burungi bagamba the problem ebade ku transport transport esobola kubura wona tuine motoka za maje tire madoka za polisi tire madoka za bitongole zone za government ngabo waraba mu covid ngabasobola kuimiriza madoka government ne kuro muri mugono okukora ki oguruwo nabantu benyine banase badonatinga ama motoka wa edagara tutuka wali no kora ki kutuka kuba jeriri government ekosa center yili okugula edagara okugula edagara ne tuli samu stores ne tumaliriza nga tusasude ne center zo kulisanya okukocha imagine Ninga twali gula ku sente ezomuwo musoro omuwo musoro yetaaga eddagala eri ebushenyi igala west yes. talida basanga yomu gundi asanga yomu panado buli yona mu yes. kwere center then normally dizanga osasude ne sente zokulisanyawo yes really gateri tuse anti katu ye problem yengu zide tuze kulwanyisa o piero yuwe jira piero yuna yes eraba edagala rwachiteri atuka kwa muntu piero yu eze kulwanyisa nguzo jisanyao kuba nga no munene na yeba akamutu alayo yakavayo juzi hata kato omunene director wa mobilization ni na ye we wafe we got a list na ye songaze na ye agamba tezinaterera burungi kuba tamanyi mu bitibwa ngaba ngabaniriza omuzira Omusajja oyo akoledde oluusi lwakubanti ebintu bino oli bwa abapafooma nnyo abasinga bamulabamu birala omusajja oyo akoze nga Pierre oyo mobilization akoze nnyo ye Michael Sovoraba akoze naye nga kati waliwo abalaba bamulwanyisa olw'enkola ye yes nakyo kibaawo Si kya kulya sente za bibiina by'obwegasi cooperatives. Ekya sente nyinza obutakinyonyolako kuba kikyali mu kooti nnyo. It's a court matter. Kooti yegenda osalawo nti yalya oba teyalya. Naye waliwo abasanyuka nnyo nga gundi afunye ekizibu. Yabagamba olololo naye ng'olwedde kooti weri. Wawo polisi egenda kuleta evidence ekiteke ku meeza akakase nti yali bwaba yali asasure sente bwaba teyalya atambule akole emirimu gye so nga Piero yu twamwaniriza era tumwagala nnyo era tusanyuse nnyo kuba mukusajja mukozi ayagaliza ensi ye ate mukozi Michael Mawanda. Bona leo Michael Mawanda. Igara East Constituency. Ere sawa yona. Igara East ajikolede. Ajikolede nyo. Really? Azimbi amalwaliro. Azimbi amasomero. Azimbi amachachi gona. Atadeyo means. Waliyo radio na TV. Jabaita Hunter FM. Hey. Aba antupa. Aba wade mirimo. Chechemba denja gara ko. Nti. Buobanga ngofunye access. Aba antupa kwesisi. Nofuna ne chance. Nogenda mu parliament tona nakuyamba na parliament ne kuvunanyizwa ngo vunanyizwa osobola kufuna ebintu nobitwala ere uwe nafunya wa chance nengende bukedia nenge nendaba right honorable speaker Anita Mong byakoleda abantu atadewe somero atadewe edwaliro edunje nnyo abatende ko ebisayo byo mpira recently ne president yagaya nagurao ngo olaba omuntu
abantu babasitudde kati recently mpaka za almost za East Africa zona za chogamba babukadi ate bafunyemu so bamaze yo almost omwezi mulamba so edwaliro weriri esomero werire dunji omwana mara wana kusoma munasingo school na ingera wali na janja kati omuntu kyemwetagisa okujja Kampala okufuna obujanja bigwereri kati singa tufuna abakulembeze gwe batyo abasobola okuwa abakulembeze abasobola okukulakulanya ebitundu ndowooza y'ensonga tweyazanye tweyanzege Sol TV program munyu kumacha okyasobola okutwegatako mu kubaganya ebirowoozo tunuulidde embeera nga bweri ebyobufuzi tuline Mwesiga Dan munabyabufuzi okuva mu kisinde kya Patriotic League of Uganda ne obaka buno kambuiseewo bugamba nti Uganda fire endiba ekomyewo enambole Uganda Cranes ebinkana ne Congo Brazzaville enambole ngenda kusomwezi mwenda September bagamba nti downloading momo app nyiga m star m mukaga 5 star 20 hash wegulire ticket esaliddwako ebeyi baganti kwata katambi nguwagira Uganda Cranes enakusomwezi nga mukaga omwezi ogomwenda 2024 nenga mwenda nakusomwezi mwenda ogomwenda 2024 okateke ku mikutujjo mugata bantu social media platforms atenga otaginge at MTNUG useko ne hashtag hash MTN Uganda Cranes Fire awona akatambi akanasinga okufuna obuwagizi kana wangura Uganda shillings emitwalo 20 ne momo jangu nevuzirayo jangu tewerabira enduru ne vibe tubalageko nti ngatuli wamu tetu zizika together we are unstoppable obaka obwo buvudde mu MTN Uganda manya nze Prince Apollo program omunye kumacha sindiko bako tubulire igoroza ki kubigenda maso twalabyenga president w'ekibiina ekya National Unity Platform yasibudwa mu ddwaliro oluvannyuma lw'okugambibwa mbu waliwo ekyamu kubibwa nengo okusika omuguwa okwo wakati ne wa poliisi n'ebyobufuzi kunaakomawa kyekibuuzo buli kaseera okusika omuguwa bagambye bo aba NUP nti bwe batuuse eri mu ddwaliro balabye nga ate n'obulamu bw'abalwadde buyinza okuba nga buli matiga abookwerinda nga bamaze okusalako eddwaliro ne basalawo nti addeyo ewakajanjabirwe wakamba obaoliawo yandibadde akyali mu ddwaliro naye ebibitinga nabagamba nti obaoliawo yandibanga naye abadde akitaddemu ebyobufuzi abamu bagamba nti oba obulumi bwadde si bw'amaanyi kutubutuusa mu ddwaliro naye olw'okuba akirabamu political capital n'agamba nti kansooke anyway byabufuzi bwe bityo ebyogerwa ku mikutu ne ku mireretu egy'enjawulo bingi nnyo naye era twongera okuwayamu mpalampala gw'olaba ki mu byobufuzi olwaleero nga tutunuulidde 2026 ni Mwesiga Dan kigambo kimu bibiri walabye ki mu bino ebibaddewo poliisi okulwanagana nabo ebyobufuzi waliwo abalowooza nti ne poliisi yandibanga ewaabo ebyobufuzi ettutumu eritetaagisa kubanga abantu baba nga batandise bataddewo embeera katuba bataddewo embeera n'ovaayo ne tiagasi bamutiagasi bamu amasasi bawo ate bafunye kati olwaleero bagenze okukya yesterday ng'emikutu BBC egyebweru gyonna gyonna giri ku Bobi Wine bamuwadde publicity ey'obwerere mu kulaba okwange polisi n'ebyokwerinda bamuwadde publicity ey'obwerere simanyi ng'olaba ki olaba ensonga eno omuntu obadde owena abadde ava ku mukolo nga bwe yagenze ku mukolo singa bwe yazeeye waka ne kati bw'avudde ku mukolo ate nayagala bitwina okuddayo waka ng'ava ku mukolo ayagala kwerawo laali ndowooza bwe kibadde kuba bwova okimanyi nti it's a business place abantu balina ebintu byabwe abantu bano bw'ofuluma emmotoka mulimu abakwegatako ng'olusi bawagizi bo bagala bali ku birowoozo birala era bagala kuteekawo commotion barutinge bakole bwe bati yategeezebwako ne bamugamba sebo da mmotoka yokoleki ogende so ndabira ddala first of all ne leader a leader should be exemplary
and you should be a law abiding citizen. Ruachi police kugamba, it is the work of the police is to keep law and what? Yeah, and order. E gambye order tura moto kagenda wa? Waka. Ruachi osigara ogamba, aa. Sija tura mu. Ata abantu baba basigara bayongera. Yo boche bagara bagara urusaga bagara byononese. Naye noli naye serebu abantu bajja kubaga ne bwaba serebu asasereba nasi abaina business zaabwe ku makubo abaina amaduka gaabwe waro wala abantu ogenda kuleta slate sigara ngo lirida ogambe ah kino sijja chikwa nina following we mena abera wano nja kozinga ko commotion so echandi bado atena ye era bire ngo amanyenti muntu nawe sirikara ola kubati ya gas naye muntu Bwabwa abantu abantu solo kufunira obulabe lwachi goyingirawo ya kito abantu banji no oli akubatia gastamanyu wajukubye kuba nayo oluza kusanga warebye ko ngabasuka bakasuka na mayinja kase chuto bayagara kola chi police ya gambye nti waliwo actually yala za katambi ngalwa abade bakanyuga mayinja yes. Bakuba aba police amayinja actually police na yatulaze bwe yategezeza icho sina kubaka kafu ntaba police basatu bafunye obuvunye obuvune ndoza mu confrontation yes echo echo tulagachi if your leader mobilizing abantu bobulunji itira mitendera police je kuwade siganye wa waresonge tagenze bulunji ogameta ha eno siri mukaka munayo naye nga baba gambye ntsebo tebaganye kuva waka tebaganye genda ku mikoro tebamusanze ku mikoro nimamutawanya wano watambulira kudde we waka leka abantu bakole mirimu ja Nemo na gama ruwono ita, okwezingo commotion, katiba na polisi wafunye bisago, banabana wafunye bisago, na banabana wafunye biyachi. Na iye njini. Nobuna mbwe, wachi na ita busasira. Na yoli, jaku gamba nti polisi, eriwo kukuma abantu. Lwachi polisi teja ni kuma abo, katuga mebata ndiso kutambula, nga wadebata ndiso kutambula. Neba kuma, neba tuwala, neba tusa. Ando buzibwewewera, batande kanga wali kumi. Wabata ambalo mita azabili, bawela bibili. Wabata ambalo mita azibisatu, bawela bitano. Kati, polisa genda kwe sanganga yon tono, hata watuwe yongero kubo bunji. Hata watuwe yongero kubo bunji, you cannot control them. You cannot control, because abega tako, abasinga they are not there for good motive. Na ye chirimu chentandisi na cho, echo kuwa etutumu edite wali yao edite tagisa. Tenga liwa nechifana nyechibie guanga Uganda. Wakati kutivi zensi, nema uli lagensi yona. Echifana nyechirio chiri nti omu kulembeze wa opposition mu Uganda. Ya kubidua amasasi ila tulugunyizidua mbele yo. Nechiwe chifana nyinesi, tutulimu kafuyo. Nechifana nyecha polisi, chifira wo. Tola baongeri jetu solo chibalansi inga mubuli yao ni tutukwata mungeri italete umbele yo yes ayo kende burunji ruansonga bobo lirida ngo ina issues zo ezo tari comfort ya wena zo you can there is a dialogue you can create a dialogue no gamba njagara kumitinga ruling party over this matter and this matter tutese because okutwata wama ulile No, kwa abazungu bano nabo sija gamanti they are not happy with us kwa tulabye kwa bibade libia bibade wa they have been facilitating tibatwagaliza kasta barabenge gwanga liryao terina teriko kayana teri mu buzibu bomu ndoza mutima kwa betabagala kwa nabo batabara batagadafi bona ba bafuna mu chikati so mbade endagara tuleke western gunde yabwe je bayina je bagara tikatika ko olwendo ozazawe nebirubirwa byawe bitamanyi tubirekerawo sene no we kwata nenga bye kwata iraba etambuza bulimba ntuba mukubye sas reterba desas it was a can star ya gunde ya tiagas tinga yakoze iki kwa bagame no fragments babuje mu biki nenga Orusi tukora nga twagala bali abazungu barabe ononya accountability ofuna obusi baba kufunding yes bakwate fana nyi bagambe ah botuka New York bagambe msaji ono twamura ba wano muwo buyambi achikati techo chenkubuza ndani ti bobo tegedenti ayagala publicity
ayagala ngabu ugambi, ayagala kukona accountability, ayagala ku ayagala obutambi bwana atwali ngabu ugambi, simanyi ngayagala butambi abutwali yabula gaba zo mtawano bantulugunya lwaki gwo bumuwa lwaki omuwa chance iyo aha antu katshovora most of the time bana ba security sigamba ntigwa chikwa ne njagalando oza yogo lalachi echo chenda ba wandi badeo enjeri bana abana babera security team ije basindika to encounter with such a, in such aba, operation aba police, babere yes babe yes babere so trained true that they can treat him with that respect ngate wabade wo chichi ne babera rusi umuna akubatia gas nguru stateags ne wakozinga commotion exactly so wawere onti bwe bagenda ku chabasi chute bachimanyi because the best jawade buri jonga ngobera ba wari ngate wari wonga bamugamba tura motoka odeye waka exactly ne wabera peaceful ngate wari yako je baba de bamusitura no musitura de wari wenzi tikira ba yatudde mu mwala ne bamusitura ne bamutuza motoka ne bamutwala rwakuba kizibwe kirimu awunduza tuwabera wo rwakuba nda kizibwe kirimu ne bo kuba tia gas no kuba problem ukosize komoto the problem is waro wache baita rules of engagement. Omuntu araba oya kutejinja. Ayagala kulukuba ku mutwe. Oyina tia gas. Oruso ina nemu nenga toso badesas kwesiza tia gas. Meaning that you have used the minimum force. Okora abantu omuziza chayagala kukora ki. Asobola okuba ejinja ruri utwale obwegugungo bwale ko mutawuni era bwebutyo. Abasirikare bafira mu ruso. Kati njagara abantu bamanye public na yere mukwese esobi obutawagira muntu simusango buri muntu ina right yokuwagira kwa kwala gwayagara nze njagara kubira ho rumu recently babu wayino yabade wa fegara yabade kizinda nari nyambade kofira yange ya Piero yu ndi motoka yange ndi mukuvuga nemusikana kati nga omuvuka na jaku motoka yange nagamba gwesewo bisebyo yambara nemugamba chichate nakamba bije mumangu mangu moto kangena jasa nemugamba sewo tuli mu Uganda wewe jasa tandikirawo ngawo wewe baina ita wano mpita wali buliyomu aina right yokuwagira wakora shi so bari boba manyinti boba tumuwagira meaning ori murabe we but it's not the case actually ndoza che kizibu che tulina mugwanga yuko ndonda bamusasura upe is me to support Pierre nobody nsara wone namba nja kuwagira general mk kuba inkora yegenda bamwesubi boma wachi to ebera fire tibera eba fire so mutawagira go wagira rwacho ndaba bubi ndoza kitegeregese ndoze byufuzi bya fe twetaga kongera okutereza mu umuntu gwo tawagira oba gwe mu gwa okanyendo tate kwa kufuka mulabe wo tote kwa mtu nulyango mulabe ndoze echo nacho obo chogera era chogere ne kurudo rwamwe inamu okutunulya Bobi Wine ne mtu nuliranga chi ngo mulabe wamwe obo kitegera si kya ruda rumuroka ezo choyogera nchiraba chovora bagamba there is no permanent enemy in politics nogo mind mulabe nchokora naye singa mawo kati mawa bade tawano ngatavumira enare tari mukora tari mu government mwenye ari onale was speaker right onale speaker bade tavumira tavumira deputy onale speaker tavumira government FDC naye bona bachuse bali mu government bali mu government bali mukora kati go rwachi orwana nga nogo rwanirira encha asobola chuka na deri ati mwana mu deka DPL abari barwana DP nga bagamba fetu jifirako nga kate aina DP agenze eri kora nga mungobere president general wa DP zengagare government ya president Museveni minister abantu babyofuza abo babitegera ndoza abantu bafe batekwa kubanga bine bintu tubibayigirizo bane tubibaza yes ne bayige byofuzi tovora nga Piero yu byofuzi bwebityo byofuzi bwebityo tovora nga Piero yu abantu batwale cyangwanzi bayige ebyo fuzi bibera bitya buri omagenda yamanye sibulabe ata muntu bwatakuwagira simusango yes. Tomuchawa yes. Nene byekunyobera kusobidi omwana nakamba oyo
Saga na kumuraba mumujeko nogamba boba tumwagala bwe muleka koleki kuba ajyo fuzi encha ugo katibwa mato mpagira novuma nempitamu atenga nze nyino kusavinga katesa nokubya nogamba sin ambulance wan exactly wa ma kitu ofecho oyesimbyewo ne okubakikirira katugambe mu parliament ate nomuvuma yes naye ate banabanga wangu de jogenda okuduka jogenda okudukira okuyamba yes kubaye bwa amalo kuwangula ate abaweleza bonna abamuwagira n'abatamuwagira yes toza tutekwa kubanga ebimuntu bitegeere ebyo kituyamba okuzanya ebyobufuzi ebitali bya rutalo ebitali bya rutalo kwabo boyingira wano mwana wade nyingira wano basose ku checkinga wale ku gate meaning bwe baku checkinga ku gate kitegeza oli oru ato oso okirizibwa kuyingira neka tubogana ku gate nentuka wano era apolo baja kujanga bangoberde bagambe sabo mwami oni yaganye kola shi yaganye ku checking meaning nawo jagamba dayo bakole shi bakuchekingira kati rwachi ekintu ekyo tuchigana ugamba ebyo ufuzi mbiyingite ngenze kuwagira gundi singa taitemu oba itamu nzi ndu rede njagara services nakirabye juzi president Museveni iya cheyogerede mu bitundu bine bya Kampala yaliya ina java nzijukira miezi nge 3 mabega nayimirira ko bitundu bye kawempe chava muye president Museveni nagamba yasanga inziki zanga masenze gavude ko naga anti namwe muine kizibu mumuge ntuke okulonda mulonda abantu abatakola ki abatakola kitegeza nti omukulembeze teyerabira nti wano tebamulonda abyeka wempe n'ebitundu bya Kampala n'ebitundu hati bo kitegeza nti kisigala mukulembeze nebo banga mumulonze nga mwamulaga obukyayi mumalirizanga naye obuli awo mutima tekivudde mwasigalanga abamanyi nti bano tebanjagala obuli awo naye yagamba nabasonyiwa nja kuba wa masanyalaze nja kuba wa chenkanyi naye ukiwulira bwe kiva mukulembeze kiraga nti mu biseera nga bino ebyobufuzi nga kye tugenda makabira ne mukaaga tukendeze ku bukyayi tukendeze ku mbeera eyo kuba nti bovuganya naye omutunira nga mulabe yes it's very important ate olaba opposition must be there eso ebeerewo kuba its work is check and balance okulaba government byekola ebikola bulungi amazi abantu bagafuna amasanyalazi gyegali edagala gwe riri mu dwaliro government erimu okwebakaira ku mulimu kibawe bateka ku opposition kyegirawo ne teja wamejana bucayi bwe bandi wanupu ne sanga wanaremu bwe bakisoboka mukube opposition ni elino bucayi ejana bucayi ejana bucayi ate neyo nona buli kimu omuntu gwandi badde ogamba owaye wano tetulina masanyalazi nagamba kangenda be minister wati we byamasanyalazi tusa mtu kako kuba ori violent neta sawa na kuweleza attention kuba kutia position bande bade batura wamu patesa na wade olwegule chokulabira fecha eche Kenya Raila Odinga kati atula ne Ruto yes banyumya bulungi kati babadde bachaziza ne president ba East Africa basinga bona nga basazeewo nti bawagire Raila Odinga ku kifo kya chairman wa African Union African Commission. Union yes commission so ogendo kulaba nga abeyofuzi bo ebyabwe ndoza biliko waguru singe byawa yes temuli temubere ne mpalana yokufira emperana yokufira Dr. Besigye ne President Museveni osobola okubefananyiriza ne Raila Odinga either Uhuru naye ene waffe Dr. Kizabesi jokumulanga imiride ni President Museveni ba wanucho tuchiraba na tuchiroza na chiro woza akonti President Museveni asobola kusinkana Besigye ni banyumyamu yes. Na ya abeli bo banyumiza mu bamaliriza nga batambudde ne wamu kugenda China kunyonyeje yes imagine bo chande bade kubo liye opposition leader yes wa Kenya eh bo basinkana ne banyumya nefa aba wano rutalo rwenyini te nganze center nagenze kumukoro embarara ngagwa oli naye aspiring MP pretwang yamba card really yembaga
Nebo natu seo. Mbiyomu ya wade ngari surprise. Hii. Ozo te wan. Ojo te angatenda ya simbiye na ye. Hele. Nimba kamba what's wrong. Mkuru benu champagne yanga. Nimba kamba ebi ofusu tubita debari. Ono mkua no guwa. Nange mbada mkua raja. Harichoga matuwe simbiye wamu. Techigana nga mpise. Mwena mwagale chifo chechimu. Mwagale chifo chechimu igara westi. Muntebe. Na ya jagara na angenjaga. Na ya mpise kumukoro. Ogo, nga give away. Ya yes. Muwara we. Hili wachi sigenda yu. Kari wasa ngori naga. Sija kugenda yu kubane simbye na ye. Ente zange. Ente yori na wa simbye na ye. Na yekurosi nga nede uwe. Nagamba. Temujikini za kufuru. Kuba. Watch to take away politics ya mparanda. Kari. Tue ya zanyo tue anze ge Sol TV program mwenye kumacha. Ni mwesiga dani, munabia mfuzi. O vamo chisinde cha Patriotic League of Uganda. Nja kubansoma obaka vwamwe. Mudachika satu. Ezida ako maso hao. Genda maso sindiko obaka. Bito gedeko binji. Elane vietu chaleta na vio binji. Sindiko obaka otuendo oza yo. Kubigenda maso guvirabu otia. Balala bagamba. Katemba baga nti kati Katemba ye byobufuzi bya Katemba balala bya Mpalana gula bachi mu mbere iyo tuunzike nga ngenda mu bwaka wabatulaba nabatuliriza songa za regional sittings twali ko wane mabega kawo ne tuchikonako iguru chagwa parliament yatula guru kati bateka parliament jitwala e Masaka mu central region njagala ndowooza yo what do you think ekino kigasa kuba ne wa mwija balala sawa nandoza babana ave Masaka bajja genda mbale then bajje mbalala olabanga wa wansa kifunamu omuntu wa ulija kifunamu wabasinga actually abo position bachi boycottinga nga bagamba nti kuno kono nasimbi wa msoro njagala kirozo kyo gwenga gwe ni mwesigadani ekirozo change nsonge eyo kitufu baka baga mente ina sede ate tulimukwe wola Rwacha ateto runa ezo bilioni 5 buri rutura. Echo saidi ndala. Njagara manye ibe atude guru. Checha abade checha chuse guru. Checha sigadeo. Parliament eno yali kwe guru. Echo njagara kumanya. Wari wakasomero ke balesewo. Waliwe obakazimbidwa obeddwaliro ekintu bwe kityo. Gamati bachiwani kakonti ne parliament ya tulanga kuwa. Ne waru woku vera ho. Nova ho. Ngate wali nchuka chuka. Obo genze mbira. That's important. So mbadensa wa. Nti abajiteka teka. Parliament kweva ho. Kwa ndaba ebera ne muwema. Katilo mabu abajituwara. Ebera tenti. Babajijao tenti abajituwara. Kwa sigara chisa wechoka. Tewazi mbidwa de toilet. Ya dechi. Echo ndaba. Munasa ori owe guru tabata ina cha chifunyemu. Niyo wa kujia wafe. Ileti watu tugenda chifunamu. Parliament wetura wandu. Elekewa statement. That's important. Kubana wante ili wabaji yaya anila. It is good. Zandi bada regional zitambula. Kwa bantu banayi ni parliament. Bari yeri. Eriente wa ya right on na leo. Anita mongi jatudemu. Ajitudemu wa wana Uganda. Millions za wana Uganda. Kwagwe batende kwa maso kati wabasa zo genda jebali babosi be kirungi nebo genze yo obayambye ki that's important ochoge dogamenti parliament webange tudde mu kitundu yes balekewo statement balekewo statement balagenti parliament yaliko ne myaka 10 nga jise ngogenda walino lanti dwaliro kaka na kabaliro yes. Ku kitundu kajjalwa parliament kajjalwa parliament orugudo ruru no rwali ruganye no rwali ruganye kati lukoleddwa lukoleddwa ayisomero yali telirimu basomesa obachizimbe bara baratore bajitadeo no nyama chinde chigata abantu bonna tebaina masanyarazi wakati nge wafe waliyo abantu baleta electric poles nebasura yeyo mbibira ngabaga babaletera abantu masanyarazi zimaze emyaka ena really yes I wonder how people do obaba bagara twakumante emyaka ekisanya we kiba kigwako ateka tebalete waya bagambe atulese waya katukana basa mtu ne musoke mtu wakaru
Eba chiba chiba fuse ngazara. Yeah, true. Rwacho ebintu ebikono bya masinyaza katabara batanaka na bifumbi sabara na byavundire yo mu siko rwachi wagura ebikonde ebya tene byoneka nganda na time jogeno bitera yo bijja kwate they are worn out bate bichakora nenga just abantu bakangamu okura abanti abiri ogamba abiri mukaka yanaleta waya tureke politics say kali kasomo bakaba batuliriza na batulaba akadde kagendere dates gazeta chikaziringa munana zoka tuberenga tunzika program kali agambye atya agambye nti Mr. Polo nkulamusiza nnyo irawe bale nate okuleta Mr. Dano oyo munange Dano oyo mutufu nnyo bwagamba nti mu Africa yona Uganda yesinga emirembe really nzikiriziganya nnyo naye bwana Polonze nalongo sibwa emirundi ebiri mu myezi ebiri mu dwaliro lya majje ensamizi entebe naye ku bwerere naye n'amalwaliro ga government bwegandi badde nate inguzi ebali bubi webale Dani ye kavuma Aaron tuzomulidde awadde obujulizi nti yafunako obujanja bw'obwerere dwaliro lya majje lya majje si buli omuntu agendayo kavuma Aaron lya majesi lya buli omu noza wali wa mukisa. Good morning Mr. Polo, thanks for bringing someone who has been abroad. How on earth can you tell people that drugs are in government hospitals? Look at the state of government schools. Please tell Dan to talk what he and not annoying words. Noop leadership should obey laws and police. Oyo anoop katana. No. Mwuri dize. Chasembeza yo. Nti noop leadership should obey laws and police also should know their boundaries because what Delusoke is talking are confusing statements. Nice weekend to all. James in Mbale. Ndoza kulezi wa nupa. Kulambi ntinaba kulembeze wa nupa. Na uba gondelevi ila giro. Chitufu. Batambulire kumateka. Nena gamba tine polisi. Na yebele nga isamu ndoza agambi hacha polisi. Nti polisi na yendo zesemu echitiba. Abachi. Aba position. Agambi nti wabadi tulimu. Tuli mu Uganda wano tomanyi kigenda mu maaso nti mulwaliro ne mulago ng'ogenda nga tolina kantu munga sebo okufuna obujjanjabi naye lwaki anti ekizibu kye ekibaawo bakulembeze betu mulago waliyo wingi ya private wayo ne ya omanyi gavumenti naye yeetaaga giyamba ku fe gavumenti we are the people we are the government eddagala gavumenti eriproach warins erirese naye nga bwe waronda yabivaako Bwe baba mulonda n'atagenda ku supervising government programs. Onenyani. Onenya government butagula dagala atenga yaligula nerifira ne mustoa. Abalondola be bataliwo be batakoze gwabwe. Tebakoze gwabwe. Kwa abalo be basindika yokola babivako. Bali ku deals endara. Okay. Tobora ba sitting zitobara babu. Bajanga waliwo kadira kaita wao. Really? Hey, nemu committee. Jibabera. Nemu undawari kumu issues of national importance. Tobaraba. Rewatch. Thanks for the program, Mr. Polo. I am asking myself every day where Bobi Wine is getting something. is he in politics of Uganda? He just need news. Wakatemba. Okay. ono RK 25 Uganda from Chibito Bunyangabu. Ngozaboli hawa gamba ntiyebu za bubu waina likuchi ya ndibanga mbikasera nonya mauli deni. Nakurumuna makwe. Nemu nabia bufuzi kankutegeze RK 45. Banabia bufuzi bona awali ya mauli de. Iyo ya wababa akola. Chuchonja garo chitegele. Kubawa antuwa nutuwa kitegeza. Batula wana watuleza. Batengere biofuzi. Mnabiofuzi wafu ya mauli. Ne waru katemba jozanya. Ne wana bea darangu ya olimu katemba. Mr. Polewa lekueleza. Na yaba nupubo luachi. Aba ntuwa balala. Bwe baba kuba amasasi. Baga amba te baba kubi. Katina ho. An eye for an eye. A tooth for a tooth. Mwesuga brain. Alikabo wa St. Anne. Toyanzanya toyanzege. Agamba nti abanupu bwe bakwatibwako awolwebeera ensonga. Bwe bakuba abalala tebafaayo. Tebafaayo era nabo bakivumbe bagamba tebamukubye. Oyo badde talina buzibu. Bakuba tebateesasi
nobera mudwaliro nakurumu kitegede kati runakurumu no nakuterwaweze okuba kijje ku pastor bugingo nabalala we baba kubamba bakuba amasasi abagamba oyo abade comedy eh abade mu comedy abade katemba tebamukubye abada eh masasi bagajamu batya kutegede yiga Samuel ali onomere na mulondo zone boyogerere agamba Mr. Paul yabekoleza tell Mr. Dan that Mr. Museveni is the trouble causer of every chaos in Uganda. He doesn't give true opposition space to exercise their activities. Chogere konga sina kusoma message ndala kati President Museveni mbuyavako buzibu tawa space awebi obufuza abalala okukola chi okwigazanya oraba President Museveni mutufu at the same time kuba opposition ya wano teri ku opposition ngazire ndala. Really? Eno ya wano ebeze chovola abagamba babu wino oba besijaja chiseka nibaka mabuduka gona waga routines kati Museveni yabategera namanya nti bana abantu sibo position kwamba wino position why can't you create a dialogue no gamba muzeyi njagala kusingana mu state house togere kunsonga ziru mabachi banansi na bwagana awogenda kolechi wekarakazi naye space weri abayita team 7 yari ready okusinka nabo opposition buli jota ba meeting wale munyonyo dialogue itapata dialogue bichi bona basibayo ne basiba naye na kunganya naga mumbulire nsonga ze mwaga tereze nayagala kukola jet kole kuba naye bona abango nga ever you okozesa that okora bandi otanishinga the what government is doing naye mutufu obutabikiriza kali mubaka bubuno agamba Sol TV omunyo kumacha tekirina makulu parliament okujja mu kyalo kubanga bana kyalo sibe bagenda okuteesa nze kato nababirye era babayitenga banawo batese ensonga za bani noyanza nyo Mary no kato kato nababirye chairman si wanayi nokugere songa agamba ndi mu kyalo abantu parliament ojitwala mu kyalo abantu sibe bagenda okuteesa utwala yachi yendoze mtufu tuyanze tujja kubatunzika Dan mudachika Antononyo obaka buchayika balamusiza ono twahalubyogo ebutambala zendoza government elemeddwa okukwasa amateeka n'okuteeka eddembe ly'obuntu naddala mu banabya bufuzi kiwulide banabya bufuzi nabo bayina eddembe lyabo oyino kubalansinga nti ono eddembe lye likomawa litandikira wa nimbo bango ogenda kupatia gas orabe nalabya akatambi ako kali ku mikutu nga basinkana ba confronting Bobi Wine ndozo inzo kwa kalabi abapolisi nga batano ne bayikira omuvubuka ne bakubateke ne basamba ne balinya. Really? Eto chibi. Really? Eto chibi. Olio wa batu ni nga kuba, unu nga kolachi. Really, that is bad. It is really bad. Eto cho, I condemn that. Kuba, omuntu bwabe romu. He is not armed. You subdue. Why do you... Olenda agude wansi. Aba polisi mutambula ne mpingu. Muteke ku mpingu. Speed. Ndaba mu America we bakola. Definitely. Mu America we bakugwira be bati ne bo ogeza kokosa amanyi. Ne bakusinza amanyi. Kyebasoko okukola kusa kumpingo okato cha batachalwana neno labo abali basamba bali nyande nalabi akatambya kobekana atambula kajja kulabi kabubi byebimwe ebileta abantu obusungu nensi kifana encha kokunika police abakulembeze ba police bayivu they are all graduates abali mu police abasinga why is it happening kali sometimes the commanders rusi barakinga barekera bari okoro mulimo ngatebaba tebaba supervising nawe immediate supervision nebakomekereza ngabunzi bakoze sobi kavuma yongereza ko anaganti Mr. Apollo buli muntu akirizibwa okugenda mu dwaliro lya maje really berwa ngare kuri kumpi no werwe somero wama okirizibwa tikira wali nga nchali mbalala mu mwaka gwa 2 no lukumurwe 12 makinke ame school naba bulijjo bagenda nga ne basomera yo ni basomera school nedwale bulichimu mu accessing as long as you are in that locality muchifuna okay kali webale nyo kavumalone okutangaza bo tyonzi jikide nange gambe nti
MK simubi na ye mamu blaza babi si chitegede cho katieno Kampala batu kale message sijifunye bulonji na yetu yanza nyetu yanzege okutulaba ye Asaf message njifunye na ye ujja kongera okutereza mukwao buli yao jibujja maso yo sigaze dakike muyo kangenda jikuwa ni mwesigadani osubira kubanga osibula batuuliriza government police teyagala Museveni unzika necho bano aba police abakola ebyo President ni government elimuiza wabaji yamba oba chigambo chumichoka akati ndaba police ekola muri mugwayo to keep law and order and securing people's their and their property ekola within its limit na ye teina kusuka kwecho kabo government abantu batano umuntu omu bari amara yari taina chakoze sacho necho kulwanisa tene mukuba it's not right abantu baba kwate burungi mu mateka let the rule of law stand always kuba olusi omuntu abataina buzibu abamuwagizi olusi abantu kuyita waitawo bystander naye ari mukuduka chiwabo okora abantu embere musanze nga bugambi musanze wali sibula batulaba abatulaba mbagaliza birungi ate tukore nga bwe tusaba ate busera bwe bituka tunonya abakurembeza abarungi tureme kunonya omukurembeze twakubona ogundi ate gundo na ina sente nyingi oba gundo no mutabani wa gundi ebyo tebijja kukora ebintu tunonya omuntu asobola tukorera nga bigara west abantu banja bigara west nimbaramusia kandi mbakunda oguno mwana wanyu ni onalebo gwanga buje ni mwesigadana mbasa abantu banje babutare abantu banje bacamunga abantu banje arori chiko rubongo aho ni sabangu tata chere ebara ya gongomba hasa na yetu jigani ireho konka handi nimba kunda kandi tusabe nitukora tukore nitusaba kandi tuyikirize ngo ubwire gwe kintu bwahika umuntu naza kukora kandi murebere umuntu aruza kwebembera mureba muhereza noto mwebembeza ahandi mwebare munonga kali kugenda okusigala ku Salt TV tugenda mbiye mizanyo sports updates ya dako bwe mva mu ntebe nayo nako wencha sawa nya tuli mu the dialogue toina kubula oba okubula mu dialogue iyo nteseganye iyo ja kubera ku Salt TV agamweze principal ombasibude twebaza ni mwesigadan production team yona mubere bulungi abasinzo baka mweraba.